بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما تندق النام رون جرام الجفوق الله سبحانه وتعالى وينني نبين زائر النني نبسوزي ويو yatusiimira eddiini eno ey'obuyisiraamu okuba nti yeddiini gye tulina okusoma okusobola okutuuka mu maaso ge nga atusiimye. Tumulajanira Allahu subhanahu wataala atusiime, tumuwanjagira atutaasa omubi sitaani aleme okuba nga atubuzaabuza n'okutukyankalanya okuba nga atujja ku ekyo Allah subhanahu wataala ky'ayagala tubeere. Nzizzaako okusabira Oweekitiibwa Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, oyo Allahu subhanahu wataala gwe yatutumira nga kyakusaasira eri ebitonde. Tumuwanjagira Allah subhanahu wataala amuseeka okusaasira kwe n'emikisa gye. Allah subhanahu wataala tumwebaza okuba nti akyatutaddemu abo abakyalulunkanira okuba nga bafaayo okuyiga eddiini. Tumusaba Allah subhanahu wataala ayongere okutukuumira ku kuyiga eddiini, era tumulaajanira atugabirire okuba nti bye tusoma tubitegeera era tubiteeka mu nkola. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا بغانا بانغا بيبتيبوا نباني نازمونا اما نياغانج بامبتا حمزة شغوزي نسابي الدواء وكباكو نانج چينزي جوكيزا بغانا بانغ نالينغاني روينسونغا انتي نغاندابا سجيا اوانو ولوابا سجيا الله سبحانه وتعالى بيستولى مدالة mukutegeera n'okumanya eddiini eno, nga ndaba bambi nze nga nze mbasigyawo kutuula ku pulatifoomu y'emu n'abo Allah subhanahu wataala be yasitula amadaala. Naye oluvannyuma lwa mukwano gwange okunneesibako, nakkiriza nange mbeeko k'enzijukiza, oboolyawo kali nfuukira ensonga Allah subhanahu wataala kwayitira okunsiima. Nasabibwa okuba nga nsomesa adhikaari. Adhikaari bitambulira wamu n'edduwa. Ala adhikaari wal aduaya. Tumaze akaseera mugamu ku masomero ag'enjawulo nga tusoma adhikaari. Twatandikira ku adhikaari ez'okumakya n'olweggulo. Nitusoma adhikaari z'osoma nga ozuukuse. Nitusoma adhikaari z'osoma nga osisimuse mu kiro. Nitusoma edduwa z'osoma musola y'omufu. Kati we njogerera nga twatandise olugendo lwa adhikaari ezisomebwa ng'ogenda okwebaka. Kati olw'okuba tusangiddwa nga tutambula n'omusomo ogufaananako bwe gutyo mu bifo eby'enjawulo, nasazeewo adhikaari ze tugenda okusoma wano biidhinillah, nasazeewo nkyuseemukko mu sitayiro. Lwaki? Nti tulina omulabe ow'olulango Allah subhanahu wataala gwazza atulaga mu Qur'ani ebbanga lyonna. Bwe nakirowoozezzaamu ne ndaba nga kikulu nnyo okusooka okutegeera omulabe waffe ono, kuba ebiseera ebisinga obungi twewa eddagala naye nga tetutegedde bulwadde wadde okutegeera obulwadde bwe buva. Kati ne njagala nga tetunnaba kwewa ddagala tusooke tutegeera obulwadde buno, bulwadde ki era buvaawa? Obulwadde bubeera bwa mutima, bubeera bwa mwoyo. Buvaawa? Buva ew'omulabe waffe ow'olulango, naye yaani ye Iblis, ashaitaan. Omulabe waffe n'ow'olulango
Iblisi al-la'in. Allah subhanahu wa ta'ala yamutu gamba da nti mulabe wa mwe fatakhaduhu aduwa. Katolufa nyumalo kuchitegera nti no mulabe wa folu lango. Then chiba chirunji okumanya butia bwe tumulwanyisa aleme okubanga atuleetera obulwadde. Ensonga yokujitegera obulungi nasazawo tusome ekitabo omuwandiisi yateekako omutwe ogugamba nti nno alhisnu alhaswin ekikomera ekikomeke ekikomera saabakomera min kaidi ashayatin ekikomera saabakomera ekyo kye weeteekako osobole okubanga weetaasa omubi sitaani n'amajeege okubanga gakuyingirira. Kyawandiikibwa mukadde waffe abu Islam Swaleh ibn Twaha Abdul Wahid. Ono mukadde waffe ono waali mulamu hafidhahullah imamu wa khatib masjidi Ibrahim Alhaj Hassan. Ono nga imamu era khatibu mu muzikiti oguyitibwa Ibrahim Haji Hassani nga guli Amani Jordan. Ebitontono ebikwatagana ku mukadde wa ffoono okusookera ddala yali muyizi wa Sheikh Albani rahimahullah rahmatan wasa ate nga ye yali imaamu we eyamusaazanga ejjuma. Nga bawulidde nti nno ono imaamu wa masijidi emu ku masijidi ennene mu Amani Jordan. Awandiise ebitabo ebiwerako aweza ebitabo 20 naye ng'ebitabo bye birungi. Alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala atugasizza nnyo nabyo. Aina ahsanul bayan adduau nafi' aina swahaba radiyallahu anhum kitabo kiyitirivu obulungi ekyo kyogera ku baswahaba aina tabsiratul anam bilhuquqi fi lislam nga ekyo kye kitabo kye tusomamu abagoberera eddalasa zaffe ez'olwokuna hayatu suada fi firaru ila Allah obulamu obweyagaza eryoyo adduka ngadda eri Allah subhanahu wa ta'ala aina alfurqan min kasasul quran albayan min kasasul quran alburhan min kasasul quran aina thamaratu siratu nabawiya kiyitirivu obulungi aina almubashiruna biljanna masha Allah ekyo nakyo kiyitirivu obulungi aina sabil fi fiqhi da'wati n'ebirala aweza ebitabo ebiwerera ddala 20. Njagadde mbaweeko nubudha ku muwandiisi wa ffoono. Ebitabo bye birungi nnyo era ensonga lwaki nasazeewo okuba nti nno nonda kino nga kye tugenda okusomamu. Kati okujjukira Allah subhanahu wa ta'ala mu kumutendereza n'okumusaba ebiseera ebisinga obungi bitambulira wamu. Era ojja kusanga abawandiisi b'ebitabo nga ensonga ezo bazitwalira wamu ebiseera ebisinga obungi. Naye okusobola okutegeera obulungi ensonga eyo nayagadde tujaawule ku ntandikwa tuzirabe nga nsonga bbiri ez'enjawulo. Tulabe adhikaari ate tulabe n'edduwa. Twagala tulabe edduwa kye ki. Ngambye nti ekitabo kino kikwatagana ku lukomera. Omuddu butya bwe weeteekako olukomera okusobola okuwona sitaani nga n'olukomera olwo lw'olina okweteekako kwe kuba nti nno ojjukira Allah subhanahu wa ta'ala entakera amakulu ngobera oleeta adhikaari ezo nabbi sallallahu alaihi wasallama engeri gye ziyigirizaamu. Kati ate waliwo okusaba Allah subhanahu wa ta'ala akutaasa ebizibu akumalira ebyetaago byo ogwo nagwo mulyango nagwo twetaaga tugumanye kuba tulina obwetaavu buyitirivu. Kati nasazeewo ku nsonga eyo tubengera tutunula mu kitabo ekyo no mukadde waffe ekiriko omutwe ogugamba nti nno aljamiu fi duai annafi. Kati ebitabo ebyo bibiri bye bijja okubeera primary source ku misomo gyaffe egy'ebiri tujja gitambuliza wamu biidhinillah. Baŋŋambye tujja kusoma wano ku lwokusatu biidhinillah ne batuwaayo ne kasirooti ku lwokutaano olw'eggulu. Kati emisomo gino gyombi tujja gitambuliza wamu ng'ambye nti nasazeewo tujaawule tugitambuza emisomo ebiri naye eyo mu maaso eyo gye tunaatuuka tujja kutuuka tugigatte
gufuke musomo gumu nga tulansi okuyingira mu adhikaari n'edduwa okutandika okuziiga kinneemu tujja kutuuka ekiseera tugigatte gibe nga gitambulira wamu nga tumaze okulaba ebintu bino okubinyonnyola mu bugazi tubitegeere kati eri mu maaso tujja kubigatta kuba adhikaari n'edduwa almost byonna kye kimu bitambulira wamu era bw'obikkula ebitabo ojja kusanga nga biri wamu naye no mu kubinyonnyola twagala tubitegeere mu ntegeere y'enjawulo then bwe tunaba tutuuse mu maaso eyo nga bwe ŋŋambye then tuleke tutandike okubigatta biidhinillah kansuubire nti nno ebyo bitegerekese bulungi sheeka waffe agamba omulyango ogusookera ddala mu kitabo gwe yasookerako agamba nti nno tahsinaatu linsaani dhidda shaitaan omuntu butya bwe yeesibako olukomera okusobola okwekingiriza okusobola okulwanyisa sitaani abe nga tamutawaanya n'agamba nti nno alhisinu l awalu olukomera olusookera ddala lwe lulwa maarifatu sifaati shaitaani okutegeera ebitendo byono eyakolimirwa omulabe waffe nambeemu bwe tunaamala omutegeera biidhinillah kijja kutwanguyira nnyo okusobola okumulwanyisa n'okumuziyiza okuba nti tatuyingirira kututuusaako bulabe ibadallah yaqulu llahu aza wajalla abaya baddu ba allah allah subhanahu wataala agamba yakola nabbi sallallahu alaihi wasallama namugamba nti ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira mazima ddala nakutuma allah subhanahu wataala yayogera agamba ono omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallama amugamba nti mazima ddala nakutuma shahidan ng'oli mujulizi ku bantu abo benkutumyemu wa mubashiran ate ng'oli musanyusa osanyusa ki anti abantu obawa amawulire ag'essanyu gwe tola bwe yagamba abakurayishi dikulu la ilaha ina allah tufurihu mugambe nti la ilaha ina allah mubenga muwonye mulokose mugenda kufuna ki aljanna ate oli nadhiran oli mutiisa otiisa ki nti anti anaagaana okukkiriza byenjogera allah subhanahu wataala agenda mumusonseka mu muliro wadaiyan ila llahi biidhinihi wasirajan munira allah subhanahu wataala ayongera n'amugamba nti okoowoola abantu abo benkutumyemu obakoowoola ila llah obakoowoola badde eri allah subhanahu wataala wasirajan munira ate oli ttaala oli kitangaala ekimulisiza abantu bano amakulu nabbi sallallahu alaihi wasallam bw'abeera ayimiridde bw'ati abeera kitangaala buli omu abeera amulaba bw'ogoberera ekitangaala ekyo nabbi sallallahu alaihi wasallama ky'ayina era kye yajja nakyo oyagala toyagala ojja kuyingira ejjana allah subhanahu wataala agamba nti wabashiri lmuminiina abakkiriza abakugoberedde abo abakkiriza ebyo byozze nabyo ne bawula allah subhanahu wataala mu bwomu bwe ne bakukakasa nti oli mubaka wa allah ne bakugobereramu ebyo byonna bye wajja nabyo wabashiri lmuminiina basanyuse bawe amawulire ag'essanyu be anna lahum min allahi fadulan kabiira nti mazima ddala balina okuva eri allah waabwe ebyengero ebinene balina enkizo eya waggulu lwaki anti bagenda kufuna ejjana bagenda kuyingira ejjana ejjudde ebirungi ejjudde emigga egikulukuta allah subhanahu wataala agamba nti nno wala tuti lkafiriina walmunafiqiin temugonderanga togonderanga abakafiri temugonderanga abakafiri n'abannanfuusi wadau adhaahum watawakkalu ala llah tofaayo totya okunakuwazibwa kwabwe tekukujja kukuba eggolokofu n'olowooza nti batumaze kaakati nedda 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 ekyo tokifaako watawakkalu ala llah weesigamire allah subhanahu wataala put your trust in allah yajja okukumalira buli kimu wakafa billahi wakiila
kikumalire ddala ddala okukakasa nti nno Allah subhanahu wataala yajja okukumalira ensonga zo zonna. Teriyo mulala ajja kusobola kukutaasa, teriyo mulala ajja kusobola kukutaasa. Noolwekyo kikumalire, kikumalire Allah subhanahu wataala okubeera omukuumi wo, yeyekka ayina obusobozi okutaasa abakafiri n'abannanfuusi. Noolwekyo gw'oba weesigamira, togezaako n'obagondera mu nsonga yonna n'akamu n'akeddagala. Noolwekyo baganda bange ab'ebitiibwa, nammwe bannyinaze mwenna, Sheikh waffe yatandika ne aya ezo eziri mu surati Ahzab okuviira ddala ku aya 45 okutuukira ddala ku 48. Arusala llahu aza wajalla rasulahu muhammadan sallallahu alayhi wasallama bilhuda wa dini lhaqi bashiran wa nadhira. Allah subhanahu wataala yatuma omubaka we Muhammadi sallallahu alayhi wasallama ng'amutuma n'obulungamu, wa dini lhaqi, n'eddiini ey'amazima, bashiran wa nadhira, nga musanyusa ate nga mutiisa. Wa amarahu an yubashira almu'minina assadiqina biljanna wanna'imi almuqim. Allah subhanahu wataala n'amulagira asanyuse abakkiriza abannamaddala abakakasa ebyo bye boogera nti ddala bakkiriza, nga ddala bakkiriza, abasanyuse nejjana n'ebyengero ebyo ebitagenda kuggwaawo. Allah subhanahu wataala baali bawadde ejjana bagenda kubeera mu byengera ebiri permanent ebitagenda kuggwaawo abadan. Faqala ta'ala, Allah subhanahu wataala agamba okukakasa ensonga eyo, wabashiri alladhina amanu wa amiru ssalihat anna lahum jannatin tajiri min tahtiha lanhar. Allahu akbar. Allah subhanahu wataala agamba nti wabashiri alladhina amanu wa amiru ssalihat, abigase nti bawa amawulire ag'essanyu ababakkiriza, tebakoma ku kukkiriza bukkiriza wabula ne bagoberezaako n'okukola emirimu emirungi, bagambe nti anna lahum jannatin tajiri min tahtiha lanhar, nti bayina ejjana ebalindiridde, eri ready prepared by Allah, ebalindiridde jana ki? Ejjudde emigga egikulukuta. Surat al-Baqara aya 25. Allah subhanahu wataala eyo ejjana yagiteekerateekera bakkiriza, atumye omubaka abawa amawulire ag'essanyu olw'obugonvu bwe mwakola ne mugondera Allah subhanahu wataala, ne mugoberera omubaka ono Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, ne mukkiriza ebyo bye yajja nabyo, ne muteeka mu nkola, ne mukola emirimu emirungi, empeera yammwe si ndala okuggyako ejjana ejjudde emigga egikulukuta. Ono Allah subhanahu wataala yakutonda nange yantonda yagamba bw'ati. Wa amarahu kadhalika an yubashira alkafirina almu'anidina binnari waladhabi alalim. Era bw'atyo nabbi sallallahu alayhi wa sallama n'amulagira abo abawakanya amateeka ge wajja nago, agambe nti nno basanyuse n'omuliro, beeyagale bakole bye baagala ku nsi, naye enkomerero ya byonna bagenda kuyingira omuliro, waladhabi alalim, bagenda kulozaako ku bibonyoobonyo ebiruma ennyo. Faqala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti nno wabashiri alladhina kafaru bi'adhabin alim. Nako yakuyita kusanyusa, yakuyita kusanyusa. Jukira nabbi sasama yagamba nti nno nti adduniya jannatul kafir, jana ya mukafiri afuna buli kyayagala, tayina any restriction, kyayagala kyakola, kyayagala okulya kyalya, tewali restriction. Gw'omukkiriza olina restriction, buli woyingira ogamba nti wano emmere ya halaali oba nedda? Lwaki? Olina ekikufuga, olina ekikutangira okumala galya, olina amateeka kw'otambulira. Y'ensonga lwaki Allah subhanahu wa ta'ala akusuubizza ejjana eyo erimu emigga egikulukuta n'ebyengere bitagenda kuggwaawo. Kati n'omukafiri ejjana Allah subhanahu wa ta'ala agimuwadde ku nsi tasobola ate kugimwongera mulundi mulala. Lwaki? Takkiriza mubaka ono Muhammadi sallallahu alaihi wasallama kugoberera byajja nabyo. Kakyavudde agamba nti nno wabashiri alladhina kafaru bi'adhabin alim, abo abawakanya amateeka ge wajja nago,
abawakanya kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an, abawakanya sunna zo, abakuwakanya ntoli mubaka wa Katonda, basanyuse bi'adhabin alim, basanyuse n'ebibonyo bonyo ebiruma. Surati Tauba ayokusatu. Nurushi baganda banga bibitibwa, cheka etandika n'ebigambo ebyo okutulaga enjawulo wakati w'abakafiri n'abakkiriza. Kati atandika okutulaga omulabe waffe aviirako buli kimu. Atandika okutulaga omulabe waffe ow'olulango omweyolefu alwana obwezizingirire okulaba nti abantu bangi bagenda naye mu muliro. Sheikh agamba wa Iblisu alayhi lanatullahi min alkafirina. Iblisi ekikolimo kya Allah kimubeereko ali mu bakafiri. Lwaki? Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirina. Oyira Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza eri ku ntandikwa nga amaze okutonda Adam n'alagira bamalayika bamuvunnamire. Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza n'agamba nti nno jjukira bwe twalagira bamalayika nti muvunnamire Adamu fasajadu bonna ne bavunnama illa Iblisa okujjako Iblisi. Ono Iblisi ebyafaayo bitugamba nti nno Iblisi min aljinni. Allah subhanahu wa ta'ala bwati bwatugamba nti Iblisi min aljinni wakana min aljinni fafasaka an amri rabbihi. Kati yasinza nyo Allah subhanahu wa ta'ala naayitiriza Allah subhanahu wa ta'ala naamulinyisa amadala naatandika kubanga amingolingana bamalayika. Akyovolaba nti yali eyo waggulu mu ggulu, yali eyo waggulu mu jjana nga gyawangaalira ng'atambula n'abamalayika bamingolinganabo all the time. Kyovolaba nti no Allah subhanahu wa ta'ala bwe yaleeta ekiragiro eky'okuvunnama naye yali mu abo Allah subhanahu wa ta'ala baalagira okuvunnama. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti no fasajadu bonna baavunnama illa Iblisa aba wastakbara wakana min alkafirin. Bonna baavunnama okujjako Iblisi yagaana okuvunnama ne yeekuluntaza n'aba nga akafuwadde awakanyiza ekiragiro kya Mukama we, awakanyiza ekiragiro kya Allah subhanahu wa ta'ala kuba Allah subhanahu wa ta'ala amugambye nti vunnama. Awamu ne bamalayika bavunnamirani, bavunnamira ekitonde ekipya Allah subhanahu wa ta'ala kyatonze nga naye ye muntu jajja waffe Adam. Suratul Bakara aya asatu munya, ekyo kyafaayo kigazi si kye twagala. Wabula twagaddemu pointi eno ey'okuba nti nno Iblisi yakaafuwala yawakanya ekiragiro kya Allah subhanahu wa ta'ala n'ajeema. Fali Iblisu min almubashirina binnaari. Iblisi ali mu abo Allah subhanahu wa ta'ala beyasanyusa n'omuliro. Bal huwa za'imu ahli nnaari. Ekyokuba nti nno yasanyusa n'omuliro soko kiteke ku bbali. Wabula za'imu ye mukulembeze waabo bonna abagenda okuyingira omuliro. Iyadhan billah, ye mukulembeze waabo abagenda okuyingira omuliro. Allazi yad'uuhum, oyo abakoowoola billayli wannahaari ekiro n'emisana. Liyakunu ma'ahu finnaari, basobole okubeera naye mu muliro. Akoowoola abantu bamugoberere asobole okuba ng'ayingira nabo omuliro. Tayagala kubeerayo yekka. Ekyo yakyewerera nga Allah subhanahu wa ta'ala amaze omunyiigira amutaddeko ekikolimu. Yeewera nga bw'agenda okutubuza left right ne center. Walidhalika bashara Allahu Iblisa wa man tabi'ahu binnaari. Nabwekityo nno Allah subhanahu wa ta'ala naaba nga yasanyusa Iblisa ono n'abo bonna abagenda okumugoberera nti agenda kubayingiza omuliro. Atya faqala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala yeweze la amla anna eyo nuni ya kugumiriza ddala, la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum, gwe Iblisi ne banno bonna
ngenda kubayingiza omuliro abo bonna abali kugoberera gwe n'abo bonna abali kugoberera ngenda kubayingiza omuliro bonna awatali kusosola kyaggwadda kyawandiikibwa Allah subhanahu wa ta'ala yakyeweerera nti gwe Iburisi ne banno bonna abakugoberedde okuva mu bantu ne majinni ngenda kubayingiza omuliro mbapakiremu mbasonsekemu tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atutaase bannange Iburisi mulabe waffe nnyo owoolulango ateetaaga na kusaagirako obujulizi obulala obwongera okukakasa ensonga eyo Allah subhanahu wa ta'ala agamba mu surati ash-shu'ara waburrizati aljahim lilghawin omuliro jahannama gugenda kuleetebwa guteekebwawo in full view eri abo abajeemu abaawakanya amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala omuliro gugenda kugibwayo guteekebwawo mu maaso gaabwe nga bagulabira ddala nga tebakyalina kye beekwasa Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti wakila lahum ainama kuntum taabudun abaffe abo bembadde musinza baluwa abadde bababuzaabuza mu nsi nga bemusinza ne mulekayo okusinza Allah subhanahu wa ta'ala baliwa mu kaseera kano baliwa Iburisi abadde akubuzaabuza aliwa owooluganda lwa abadde akubuzaabuza n'akulemesa okusinza Allah subhanahu wa ta'ala aliwa jjukira nti nno Iburisi ali minal jinnati wannaasi ali majinni ne mbantu allahi yuwaswisu fi suduri nnaasi minal jinnati wannaasi oyo aseketeera abantu ng'ayitira mu bifuba byabwe n'abafuuyira n'abalimbalimba n'abawa information enfu minal jinnati wannaasi mu majinni n'abantu yensonga lwaki olaba tulaajanira Allah subhanahu wa ta'ala buli lunaku ng'ogenda okwebaka akutaase obubi obuva mu abo abakozi ba sitaani Allah subhanahu wa ta'ala ababuuza nti nno baliwa aina ma kuntum taabudun abo be mubadde musinza olabye Allah subhanahu wa ta'ala agambye nti be mubadde musinza kuba kasita ogaana okusinza Allah subhanahu wa ta'ala kitegeeza osinza bali abo boogondedde abakujja ku mateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala bafuuse bakatonda bo aina ma kuntum taabudun min duni llahi hal yansurunakum au yantasirun oyina Allah subhanahu wa ta'ala bw'abuuza owaye abo badde osinza ne bakujja ku kutya Allah subhanahu wa ta'ala ne bakujja ku kugondera omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama balina kye bayinza okutaasa mu kaseera kano wadde bo okwetaasa anti omuliro gugiddwayo guteekeddwawo bagulaba bonna kati Allah ababuuza abakina kugukira abo be mbadde musinza mu nsi ababajja ku kugoberera omubaka ono Muhammadi sallallahu alaihi wasallama nga Iburisi ye liida waabo bonna balina kye bayinza kati okubataasa wadde bo okwetaasa wira Allah subhanahu wa ta'ala bw'amalamu ekigwo agamba nti nno fakubukibu fiiha hum walghaawun Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti nno bagenda kukwatibwa basuulibwe mu muliro jahannama bano abajeemu abaagaana okukkiriza amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala bano abaali babuzaabuza na bana ababagoberedde bonna abawakanyizza bonna awamu Allah subhanahu wa ta'ala agenda bakwata abasuule mu muliro jahannama wa junudu iblisa ajma'un Iburisi naye amajege gonna na bano bonna ababagoberera Allah subhanahu wa ta'ala agenda bakwata abasonseke mu muliro jahannama kiki kyoyagala muganda wange omuyisiraamu lwaki tozuukuka n'oteekayo magezi Allah subhanahu wa ta'ala agambye Iburisi n'amajege na buli omu yenna eyamugoberera agenda kubasuula mu muliro n'olwekyo buli kimu kiri in plain black and white kiri gy'oli oyagala kugoberera sitaani oyagala kugoberera Iburisi oba nedda oyagala kugoberera mbaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama oba nedda kuba ebintu biri bibiri you pick and choose one of the two ogoberera Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka we that is on one side no kugoberera Iburisi n'amajege on another side bono kugoberera Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka we empeera yo jana ejjudde ebyengera ebitagenda kugwawo ejjudde emigga egikulukuta bono sala okugoberera Iburisi enkomerero ye ogirabye fakubukibu fiha hum walghaawun Iburisi n'amajege bonna bagenda kusuulibwa mu muliro The choice is yours, muganda wange Omuyisiraamu. Surati Shu'ara, okuviira ddala ku aya ey'ekyenda mu emu, okutuukira ddala ku aya ey'ekyenda mu etaano. Sheikh Ofa agamba nti wa Iburisi
هو العدو المبين للإنسان زو كتك يا مجلس مغادا وانج أنو إبريس يملابي نامبيمو يملابي أولواتو نامبيمو إديو مونتو إبريسون قال تعالى الله سبحانه وتعالى يغامب إن الشيطان للإنسان عدو مبين مزوكو نمستامبو سمانجو بوشا يغلاو إن الشيطان للإنسان عدو مبين مزم الدلع ومكول ميرونو إيا قبب ومكساس لكو الله سبحانه وتعالى اليوم انتو يملاوي ووالواتو أتاريكو كوي كويكا سورة يوسف أي يوكتان شكو فاقامبا وقد حذر الله بني آدم من هذا العدو المبين الله سبحانه وتعالى يتوكي سناتو تيسا ناتو وانينغا اليوم لابونو والواتو هقام باتيا إن الشيطان لكم عدو مزيما الدلستاني يويو ملابي وموه الله سبحانه وتعالى اتكاكا سيزاون تي ملابي وموه فاتخذوه عدو نمو ممفورو ملابي وموه إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير مزيما الدل إبريس يويو مزيما الدلستاني يويو مزيما الدل مكولمي يويو إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير مزيما الدل أكوولا بانتو أكوولي تبينجي أجي أكتوالا وا أكتوالا كتي إنجيزا مليرو ومليرو وغو ogutuntumuka baganda bange Allah subhanahu wa ta'ala bwatugamba ekyo tikitumalira agamye ntino sitani akola bantu kubazeri muliro gutuntumuka ono ye iblis yakawaka wabantu bo muliro yagendo bakulembera kuba ye sokera ddala okujemera Allah subhanahu wa ta'ala ngati wonna ba ukitonde kyo naki mujemera akola abantu badde jali asobola okuyingira nabo omuliro ogutuntumuka sura tifatil aya y'omukaaga Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba mu aya endala nti wala tattabiu khutuwati shaitan abaye temugobereranga amakubo ga sitaani temugezanga kugagoberera abaye mumwina siratu almustaqim eyo gye tusabe nkyana eggulo a minimum of 17 times a day ihdina siratu almustaqim turunga mye mukube gorokofu sirato alladhina an'amta alayhim ekube eliyabo bewagonnomolake ebyengera ghayli almaghdubi alayhim waladdallin wabula totuleka okugenda nekube eliyabo bewasungu walida waddababula humul yahud wan naswar ebyo tubisaba every single day omuislamu na ye chenaku tusaba ebintu bya tutamanyi chovola bantino osango muislamu awo abadde mu busilamu emyaka n'emyaka nomugamba ntino njagala nzivunulire sura al-fatiha nakamba chakaseka nawe ninge bya bisoma boli lunako eminundi 17 ekitone nnyo baganda banga baislamu it's high time tuzukuketeke ya magezi tuige dini mukakafu wa kujiga tutegere ebintu bya tusaba Allah subhanahu wa ta'ala شيخ أغامتنا وكلامنا في هذا الكتاب سيكون عن تحسينات الإنسان ضد هذا الشيطان العدو المبين إبي قاموا بيافنو مجتوشنو بيجا كبيرا إنجل يومون تجاتيك وولو كوميرا وكويتا انجل السيطان يو يوم لابي وفو وولو ورانغو وولو واتو وطاليكو كبوزا بوزا أي وولو كوميرا سابا كوميرا olukomero lukomeke olunywevu guruguru oruna kutaso omubisi tani yakolimirwa kikigenderwa kye kitabo kino era ensonga lwaki nasazawo tusome ensonga zino sheka agamba kaifa yakuno almuslimu fi hisnin hasin minashaitanir rajim onosobola otya gwo muislamu okweteekako olukomero lukomeke olukomera saba komera olujjo kutasa omukoli mirono sitani agama tino wa akhadhna kalimata hisnun haswinun
min kalamin nubuwa. Ekigambo nno kye twakozesa erinnya lye twatuuma ekitabo kino twalijjamu bigambo bya mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Agamba atya? Nabi sasama yagamba di inna Allaha amarani bi khamsin kalimatin an a'mala bihinna. Ebigambo bino biri mu hadisi empanvu. Naye Sheikh waffe yajjamu akatundu akakwatagana ku nsonga eno. Agamba nti nno, Nabi sasama yagamba nti nno, inna Allaha amarani bi hamsi kalimatin an a'mala bihinna. Ebigambo ebyo bitano, Allah subhanahu wa ta'ala yandagira ebigambo bitano. Ebigambo ebyo bitano, mbenga mbikolerako. Wa amurakum, nange nokati, mbalagira an ta'malu bihinna. Nange mbalagira ebigambo bino mubenga mbikolerako. Fadhakara minha, mwebi ebigambo bitano. Kino kye kimu kwebyo byatugamba. Wa amurukum bidhikrillahi azza wa jalla kathiran. Mbalagira okubanga mujjukira Allah subhanahu wa ta'ala entakera. Mbalagira okubanga mwogera ku Allah subhanahu wa ta'ala emirundi miyitirivu obungi. Mubenga muyitiriza nnyo okubanga mwogera ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mubenga muyitiriza nnyo okumujjukira. Wa inna mathala dhalika kamathari rajulin talabahu al-aduwu sira'an fi atharihi. Ekifana nyinno kyenyinza okubakubira ku nsonga eyo ye musajja abeerawo ng'abalabe bamugoba bamulinnya kagere ku kagere nga bamugoba. Fa ata hiswinan haswinan, theni n'atuuka awali ekikomera ekinene ekinywevu n'abuuka n'agwa munda. Fa ahraza nafsahu fatahaswana fihi. Olaba omuntu ono abuuse n'agwa eri mu kikomera ne yeggala n'akinyweza ng'abalabe bano ababadde bamugoba tebakyasobola kubaako we bamutuukirako. Yeggalidde yeetaddeko ekikomera ssaabakomera ekinywevu. Ono omulabe talina w'ayinza kuyitira kumutuukako. Owulira? Fatahaswana fiihi, ne yeewogoma ne yeekuuma ne yeprotectinga n'ekikomera kino ekinene. Omulabe ono nga tasobola kukibuuka, tasobola kukimenya, talina kyayinza kukola. Nabbi sasama agamba nti wa inna al-abda, mazima ddala omuddu ahsanu ma yakunu min ashaitani idha kana fi dhikrillahi azza wa jalla. Nabwe kityo nno naawe omuddu wano wewali ekinyusi ky'ensonga zino zonna obwedda ze tuliko. Nabbi sasama agamba nti nno, nabwe kityo nno omuddu yeeteekako olukomera, yeeteekako ekikomera ekinyweve ennyo n'aba nga sitaani ono tasobola kumutawaanya wadde okumuyingirira mu nsonga ze. Iza kana fi dhikrillahi azza wa jalla, buli lw'obeera nga buli kaseera ojjukira Allah subhanahu wa ta'ala n'omwogerako. Azikari ez'okumakya n'ozireeta, oluba okuzuukuka bw'oti otandikira kuki? Otandikira kukujjukira Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana wa ilayhi an-nushur. Kyozitandikirako. Nabbi sasama yabanga azuukuse ku makya. Ibn Abbas atugamba nti yamulabanga azuukuse, kyeyasookerako kuyisangalo mu maaso bw'ati ng'alinga asiimulamu otulo. N'asoma aya 10 esembayo mu surati Ali Imran. N'asoma edduwa ezo. N'agenda n'afuna ewuzu. N'asaala. Bw'otyo bw'okola. Azikari ez'okumakya ozireeta. Mu ezo azikari Nabbi sasama yatugamba nti omuntu azisoma aba yeetaddeko olukomera mpaka lwe bunaaziba. Bw'addamu n'asoma olw'eggulo yeetaddeko olukomera mpaka lwe bunaakya. Kati obudde buzibye, ogenza okwebaka era osomya azikari. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam bwe yabanga agenda okwebaka, jamaa kaffaihi thumma nafatha fiihima, yagattanga ebibatu bye oluvannyuma n'afuggyamu obulusu n'asomeramu essuula esatu esembayo, naye siga omubiri gwe gwonna. Ekyo yakikolanga emirundi esatu buli lunaku. Bw'otyo bw'okola, that's the only way to protect yourself from shaitan. Nabi sasama agambye nti idha kana fi dhikrillahi azza wa jalla, lujja okusobola okuba nga weeprotectinze okuba nti sitaani tejja kutawaanya. Eyo hadisi sahihi eri mu kitabo kya Tirmidhi ku nnamba 12:863, ne Imamu Ahmad yagiwandiika, ne Ibn Hibbani yagiwandiika, wa lafdhi rahu ene njatula ye ya Imamu Ibn Hibbani, eri ne mu sahihi Jami'u Saghir, eri Sheikh Albani ku nnamba 1724. Sheikh amaliza nga agamba nti nno
wa min qawlihi sallallahu alayhi wa sallam agamatin nabi sallallahu alayhi wa sallam di man qala la ilaha inna Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir omuntu yenna agamati la ilaha inna Allah wahdahu la sharika lah teri yasinzibwa mu butuufu yenna okujjako Allah subhanahu wa ta'ala ali obwomu obwa nnamunigina lahul mulku yennanyini bufuzi walahul hamdu era yennanyini matendo wa huwa ala kulli shay'in qadir era yo yayina obusobozi ku buli nsonga yonna fi yawmin mi'ata marra ebyo ebigambo ebyo n'obyogera emirundi kikumi mu lunaku kanat lahu adra ashira liqabin obanga atadde abaddu kumi wakutiba lahu mi'atu hasanatin owandiikibwako ebirungi kikumi wamuhiyad anhu mi'atu sayi'atin era n'osangulwako ebibi kikumi wakanat lahu hirzan minashaitani yaumahu dhalika hatta yumsiya agamye nti nno ojja kuba weetaddeko olukomera weesibye weetangidde sitaani tajja kutawanya mu lunaku olwo mpaka lwe bunaaziba agamba nti nno walamu yaati ahadun bi afdala mimma jaa bihi teri yagenda kujja na birungi bisinga ggwe byozze nabyo ku lunaku olwo illa ahadun amira akthala min dhalika okujjako yali bakoze ebirungi ebisinga bino ebibyo ayogeddeyo ebigambo ebirala ebyokutendereza Allah subhanahu wa ta'ala awulira agambye nti nno wakanat lahu hirizan minashaitani yaumahu dhalika ekigambo hirizan abaganda bakiganda waza ne bagifulayirizi ne bakikozesa mu bukyamu mu kujemera Allah subhanahu wa ta'ala mu kumugattako osanga omusajja omukulu ng'asibye eirizi ku mukono ajijje mbakubi ba bitabo ajijje mbalogo omwana omuto bagimusibye mu kiwato irizi erimu biki hirizan bigambo bino byokozesa nabbi sasama bye yakuyigiriza bye bikuprotectinga ne bikutaasa sitaani n'obanga olunaku olwo lwonna kusiba scot free nga sitaani tekutawaanya lwaki weetaddeko olukomera n'olwekyo baganda bange barakallahu fikum wa jazakum llahu khairan hadisi muttafakun alaihi yegattibwako baseeka babiri imamu bukhari ne imamu musilimu bukhari erinambye 1293 ne musilimu kunambye 2026 mukyendamuemu n'olwekyo baganda bange tugenda kukomawo olunaku lwaleero biidhinillah nga tutandise n'okulaba omulabe waffe ow'olulango y'ani obujulizi bwonna bwe twetaaga okuva mu Qur'an tubulabye nga Allah subhanahu wa ta'ala atutottolera akana n'akataano ku mulabe waffe ow'olulango biidhinillah ku mulundi ogujja tugenda kutandika ensonga esooka sheikh agamba nti nno wala budda min maarifati hatha al aduwi wa sifaatihi mu buli ngeri yonna tulina okutegeera omulabe waffe ono n'ebitendo bye n'agamba nti awalan ekisookera ddala hatha aduwu huwa ibuliisu min al jinni eyo pointi esooka omulyango ogusooka al hisnu al awal mulimu ensonga mukaaga biidhinillah zetugenda okulaba mpola mpola mpaka lwe tunaazigusa then tulyoke tulaba ebirala barakallahu fikum wajazakum llahu khairan okubanga mumpuliriza baganda bange mpanjigira allah subhanahu wataala w'ekisa ekingi atutaasa omubi sitaani atuteekeko obukuumi atuwe okubanga tukolerako ebyo mubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallama byatusomesa tubenga tufuna okutaasibwa okuva gy'oli allah subhanahu wataala olwa bino omubaka muhammadi sallama byatusomeseza nitubiteeka mu nkola tukusaba allah subhanahu wataala obenga otugulirawo emiryango gy'obulungi gyonna tukusaba era nga tukulaajanira otugonna omuleko okubanga tutegeera eddiini eno tubenga tugikolerako tusobole okutuuka mu maaso go nga otusiimye barakallahu fikum wajazakum llahu khairan rabbana taqabbal minna innaka anta samiu lalim watubu alaina innaka anta tawabu rahim allahuma aati nufusana taqwaha wazakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha maulaha ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك